kubanza nayolezaako Meribata nika naye ntuse wayozaako nika ya Meribata ate jjukira nnene obanga ayoza essaati okoowa okozesa amaanyi mangi nene nnyo obanga ayoza essaati ya Nimrod 10 waliwo akatambi akafulumye nga kali Mostive nga kali bulala ne bagamba 10 kyotukoze nedda obutambi bufulumanga kubanze emyaka emabega nga 10 nazanyanga Blue Move kati batandise obwediti nga bali mu kubuta emyaka 10 bazanyanga Blue Move nenga akatambi ako nakalabako kubanze manya abasajja bange abasajja bembeera nabo basajja bagagga nnyo bavunaanyizibwa abankozesa ba Mr. Lwasa bani Lwasa yakulyako Lwasa nali ngenda kumuwa naye ate ndaba bwe beeyagala n'omukyalo oli owaffe gwotegedde mwannyinamu okutegeera kati walo kyali wanga omusajja wa kabi amuyita omanyi Matiti bankubira amasimu ne bagamba onabera ku Facebook Matiti owa Facebook bamanyi okwegatta bonna ne bankubira ne bagamba jangu 10 tunywemu kati ate nengenda nkoma nzijukira okunywamu ne natandikidde kati ngenda oluvannyuma nanywedde ne neebaka ng'obudde bwakedde saawa nga nasaka mpasimanyi kyatuuse okakyeka bankozesa nga ntamidde ne bakwata akatambi ne bankwata obutambi bwe kabanga kange abavubuka baleka bankozesa nga tomanyi kubanga waloke nalabyeko nga ndaba ate omuntu ndaba akantu kekewese kati oinake walabye ng'omuntu yeeweta nga bambi yeeweta nga kalinga kaliri puzzle 10 kati ani boyfriend wa kaseera kano mu kaseera kano nze yeekozesa wangi nze boyfriend wa 10 so akolanga bivulu byabale kale ku celebrity track tukwandiza omulungi atulaba sigale yo anti gwe mukono gwenkolera kandi gwomanyira gwe mukono gwokola oli mulema nsigale kati ntuleno jangu otuleno kati kyembadde gatula wano oli mumpi tula wano simanyi oba byonna biri mu tula kati olaba nga tufiitinga ya fitting tufiitinga kwoli eno show yange ani bwokubirako sebonze ndiki tugende maaso w'ekitiibwa presenter bulijjo nosiima empeerezaayo ogisiima otya nkulaba byokola birungi kale tutandise ne muvubuka kwata essimu eno bwe bagikubako bagambe tuli wa Matiti nirake Costa kakati tugenda mu maaso bwe ntandise ntudde eri ne banzijayo ndi muwanvu nnyo okusingawo ate kati olaba nti gwatibwa oli mumpi gy'oli eyo amba temundaba omulaba nga atudde mu kibbo nteeke wano piro sigalewo bwe tutyo obondere ndere kinze naawe nze ndera musajja munnange mwefuula ate ekiro ne munkubira oliwa kati okongamba ki tutandikidde awo naku olwaleero tuli ne 10 promota omutegesi w'ekivulu kye bayise anti byonna byebimu ekivulu kyange kina promota ani promota waakyo bamuyita Laxi promota nasangibwawo weyo nansana yakategeka bimeka ategese ebivulu bingi nnyo naye ng'ebisinga tebikola yategese n'ekyange ekikyo kati ekikyo bakiyita batya Mostive show naye twayawulemu tebalowooza nti nkusembereddeyo saagala kunsemberera kati kambeera eno kati Mostive show ku show ndina omukyalo ona kigambo bwenkozesa omukyala mba nkoze nti naye alayika mulobo entebe esimu ekituli eno she naggwa kaakati tutumye twanguwe ani atutumye anti ogambye naggwa nembuuza ani atugambye tujja ebe ku bwangu omala tetuli kulozi nnyo ate tuli kyekyo wamala tulinga abagalana nze njagala nanaani onyinako class ninze tuli ne 10 olunaku olwaleero tugamba nga twayamu ku nsonga ez'enjawulo naye obukeeredde olwaleero nga yali ku trending buli scrolling about anko 10
anko chimi watulimbyemu Most anko Steve chimi show, Most Steve watukoze otya Uncle Chimi wakula bulungi. wakula tujagendayo Uncle Chimi wakola otya. soka katwogere ku shoka tujagenda ali masa tuogere ku nsonga ziri za des trending akawongezi sheri yoddi Nenga kasoke mbuze kubatulaba omanye mwetu kumikize mimi gye mutasobola omuntu ng'omuchazi asoka kubuuza ku lwaki obuuza nawe obuuza ku musibye mutyano banyabo ne bassebo mujebale gye mutuusaako muli awo mutaddeko amasimu gammwe muli kulaba 10 mujebaleko mwenna namba atumiddeko amanya yenze Uncle Chumi. I'm so very positive and welcomed. I'm so very positive and what and welcomed. Bulijja abantu bambuuza meaning ya positive ndoza kati bakitegedde. Positive kati ate meaning ojogedde. Bakitegedde. Ntiki. Ata mu Bible ntambulira nnyo mu Bible. Bible egamba ategeera tegeera atategedde era tolitegeera. Yes. Omusiru siri walira ddala. Omugezi eziwalira ddala. Kati tuli ne 10. Ng'omaze kubuuza ku bantu. Tulina enteekateeka z'ekivvulu. Kigenda beera ku Power King? Ku Power King e Kasubi. Ekiriyo nga ddi? Kigenda kubayo ku Sunday, sikyogera nnaku za mwezi. Kuba lulimbadde nga nnanga ng'ennaku z'omwezi. Naye naawe wogganya ekipiki tuli mu interview tolaba? Awali tusobola kupakinga wali n'otujja ng'otambulawo. Kati kale awo obadde olagawo. Mbadde nkugamba kiriyo ku Sunday. Ku Sunday nga 5 gw'okutaano. Ku Sunday nga 5? Leero lwakumeka gwapangisa. Leero lwakuna, lwakutaano, lwamukaaga Sunday. Ye Most Steve Show parking e Kasubi awo. Topangisa? Sipangisa bampangisiza. Ani akupangisiza? Olina omwami? Mwe bannaye temulina future. Si buli nti mwami yapangisiza. Kati gwe gwapangisa, mukyala akupangisiza. Sipangisa. Nyina bampangisiza. Nange bampangisiza. Nange. Kati akupangisiza yakusiimako ekyokupangisiza. Yasiima nnyumba. Yani. Yalandiroddwa enkwensula. Bwe teyakusiima? Ayi kanze teyansiima naye nga teyaŋŋamba lwaki ampangisiza. Nalabiraawo. Nti nkuwadde ennyumba mwosula. Nalabiraawo ate era sikyejjusa kuba bwe mba nsaba ngamba Mukama ankolere ebyamagero. Era bireka bye bimu ku ebyo. Ebyokupangisiza ennyumba. 10. Ku lunaku olwo tusuubire ki? Kati ogenda tulaga ki? Kati gwe nga 10. Mwali mwantu Mambalageshi. Ku show. Mwantu Mambalageshi. Ogenda tukolera ki kale? Nali njikola niyandagira. Ogenda kale ogenda. Temusobola kugumiikiriza ne musasula show ne mulaba kye ngenda kukola. Ogenda kukola yo ki? Mulenzi gwe naawe n'amalala. Kyogera temusobola kugumiikiriza ne musasula show ne mulaba kye ngenda kukola ku show. Zabyo sibyagala abantu abamu era mbasange mu kkubo. Wategese show ogenda tukolera ki? Mwantu mashi. Gwe wategese show bibyo. Show yange nagambye eri Most Steve gwe yingira olabe ddala Most Steve. Okitegeera. Most Steve Show. Most Steve Show. Oli amale kusasula sikuba wakojjali buntu tugenda balagako. Ate bana 10 ndi wakabi. Abayimbi be Uganda wano abantu abasinga bagamba abayimbi babi. Neze 10 okuva nategese ekivula abayimbi bankubira banneegayirira. Batya. Baagala kuyimba. Nze na muganda wange twategese ekivulaawo gye buvuddeko. Abayimbi tebalabika. Ekyani. Bapika abayimbi abo nze mbatya. Bapika. Balabikako bandowooza 2 3. Naye wali baali bagamba tugenda kujja gw'oli waffe tukoledde. Abayimbi abamu babi. Naye omuntu asobola okutegeera nti buli muntu yeetaaga munne. Yasobola okujja n'akubeererawo. Spice Dana yajja. Isaaki najja. Naye Misaaki yayimba. Yayimba. Misaaki ekyokubanga omuntu yeetaaga munne akimanyi ne Spice. Kati tosobola kungamba nti Lydia Jasmine yategeera buli muntu yeetaaga munne. Yakola Doctor yalabika. Lydia Jasmine abeera nnyo n'abasajja. Okusinga abantu abamugattako. Bamugattako batya? Agambe nti nga show yali ya Alan Cruz. Lydia Jasmine alina okujja ayimbe. Ne teyasobola. Amala obudde bungi nnyo ng'ali mu basajja. Nebya show nabyerabira. Era temumunenya kuba n'okuyimba bajjukiza mujjukize. Nti olinayo show. Gwe tolaba bw'abayimba abanga amayininga. Simabishi. Tugende mu maaso. Simanyi nnyimba ze. Kale katulinda abayimbi bajje ku Most Steve Show. Abayimbi bagenda kujja ate n'ekyewuunyisa. Nkudi. Liri Puzzle yajja okusembayo kuyimba. Yaggalawo.
yaggalawo stage yange agenda ojjugulawo King Saha. King Saha? Spice Diana? Wakati yandeeta ku stage. Spice Diana? Ani awo mulala? N'abayimbi kibabawo ekyokuyiga nze waliwo kyali wange ndowooza ndi omu ku bamuleese okubeerawo akuba abantu amu tebajjukira kyali wange oyo bwe yafuuka kyafuuka amasimu n'agateekamu koodi nga yakuba naye nze teyankubira nga ataddemu koodi naye nga luwenkuba ne mugamba lwaki teyitamu agamba mbu yakuba kati saawa zino yaguze layini endala ne koodi n'azijjamu naye bw'ogenda ewe nga bagamba tuula awo bamuyite naye namusaba ajja ayimbe. Muyimbi? Muyimbi nnyo nnyo kuba ennyimba ze zisinga zirimu n'oluzungu. So abayimbi abo si bangu. Waliwo omukyala ani atera oyimbayimba oluzungu? Waliwo omukyala awo era omulala Bulake Costa yayimba disappointment love erumanyo Mary Butter ayeka yoyo kati be bamukube nali nesize kubanga bamanyi 10 gyavudde kubanza nayolezaako Mary Butter nika nentu wayolezaako nika ya Mary Butter ate jjukira nnene obanga yoze saati okowa okozesa amaanyi mangi nene nnyo banga yoze saati ya Nimrod nene namwesiga nenga omukazi ono bwe mba ntegese ekivulu kyange ajjukirwe namwoleza nikazize Mary Butter ankole drop ayita abawagizi bange yagikoze drop paka kati nate newunya Spice Diana gwe naakalaba gwe naakatandika okukola ya challenge ne musaba nanzikiririzaamu n'okukola drop n'anvuga mu mmotoka y'empya Range Rover n'antwala eri mu kafaako ebbeeyi n'angulya ebyokulya n'ebyokunywa n'andeetya photoshoot n'akola drop yange ne newunya King Saha newunyiza abayimbi bangi abaana bano bajja Wiranda abato naye bakyali betuyiriddewo omubiri n'obeera naye kuba kati Mary Butter bw'oba naye buli ekimutuukako n'ekyo kutuukako bw'afuuwa gwakyuma akola atya bw'afuuwa gwakyuma Mary Butter bw'afuuwa gwawunya amuliraanye ekiva mu ye kiwunya ku ggwe kati newunya Mary Butter nze asobola omuwunyirako ekivundu lwaki tambeererawo yakifulumiza tawunya gwe wakiwadde gwawunya ne bagamba nti 10 awunya ekyokubiri abayimbi bagenda kujja banyimbira abanjagala era abantu beebuuza bana 10 wategese show totaddeeko yadde posta nawe ekifo yatya nangamba kitokoze posta y'abayimbi nemugana nedda show yange si y'abayimbi one man yes tewali byakutimbatimba nti ate gojje mu kafaananyi ono akatininge ne wajjudde bayimbi eyo si nkuuka nga walayo posta yali kyonna miiro eyo si nkuuka okitegedde kubanga abayimbi nga bogambye si beesuga lesho namira abayimbi beyayiye ku posta singa tebajja agamba ky'abantu bonna bayitirivu n'abamu tebalabika n'abayimbi bagenda kujja banyimbi abayimbi no bakyali bangu lwakuba nze sibaabudde ba Red Band bonna bagenda kujja bayimbe bakalifaga naga bagenda kujja bayimbe bakoko finger bagenda kujja bayimbe ku show yange era show yange ngenda tandika saawa 12 ngenda sookawo bouncing castle abaana abatoko bagenda otandika okuzanyira Fresh Kid yasookawo Felicita nayaddewo Champion Gudo nayaddewo bisegeera Alien agenda kuyimbira Alien ajja kuyimbira abantu kuba kifo ndategeka Alien bamuwako sente n'atayimbawo naye yangambye ku lulo nja kujja tumulinze kati oyina endaga 2 abakulu n'abato ngenda milyango gigulawo saawa 10 lulaga lw'abaana bato bayisawe bijja kuba biwedde bouncing castle biki byonna biri awo kati ate tutandike ebyabakulu saawa emu n'abantu bingi ebintu bye banjagalako waliwo banjagalako comedy waliwo banjagalako okuwemula waliwo banjagalako okuyimba buli kimu ngenda kukibawa 10 wangi kiki wali otuddeko awo n'ogamba nti naye mukama oli mulungi nnyo olaba nange ntuuse wano nayita mu kino nali simanyi nti ndikiyitamu mbulamu bwense bintu bingi kakati nze kagamba ekintu kimu nze ndi mukazi munaku era olunaku lw'eggulo baatuzaala abaana 3 mu maama wange maama wange oyo n'agenda afa nga nyina emyaka 2 ng'ate nzaddirira atudda gwe omukulu kene kubako omuto wange anzirako kati nze sifunanga ku ssanyu na mirembe nkulidde mu kyalo eyo eggomba nga nnima simanyi kika kya taata wange era eggulo bwe najje muganda wange mu kyalo anzirako ne mmuleeta kaakati ensi eno ndabye ebintu bingi taata wo tomanyi kika kye simanyi kika kya taata wange era nabo kyemanyi tebamumanyi naye nze wendi ate baganda baba bamanyi muganda wange baganda wange naye tebabamanyi kuba ndagaana obbatwalayo ekyokubiri kyekwanga kigambye nti nze mukama nzijje wala
kubanza buli nfukamira n'ensaba Mukama mugagwe Mukama ankuziza nga sina mama sina taata nenkola n'erinnya kubanga omanyi omwana w'obuwala mu Uganda lino n'okukola erinnya boyina okubanga abasajja bangi abakozesezza nenze kyonna kigaana nengamba teri musajja agenda kunneebakako teri musajja agenda kunkozesa nti nfuuke 10 wabula nyina okufuuka 10 nensaba Mukama amanyi ge yakozesa nga nkuza nga sina bazadde agakozese mu linnya lyange erinnya 10 tebanzaala nalyo neetuuma lyetuume 10 ndoza liwezeza kati emyaka 6 kuba okwetuuma 10 njagala nnyo abaana waliwo omukyala yambeerewo mu bulamu nazaala akaana nga bakayita ka 10 neneetuuma 10 MC 10 oshegera buli akaana gye kakula nange erinnya lyange likula weekali kati yakazaala wendi naye kati ndowooza kali mu P3 kakuze ka 10 weekali awo ate erinnya 10 bwe nalinoonyereza ku Google nga meaning yalyo nnungi litegeeza ki 10 kitegeeza omuntu ayagala okusanyusa obulamu bwe n'okusanyusa abamuliraanye nagenda laba nga limmachingako samala getumba mannya abayimbi betuma wana amanya kati nga bawulira Costa limubonyaabonya Lake Costa oyina okwenoonyerezaako n'omanya meaning eno gye neetuumye ddala ndi muyimbi lino linnya linawe lingattirako ne ku ndongo bwe tusoma ku Google yayimba kali siva kulaavu siva kulaavu era namulabako ng'ayimbyeko ne mukyala Brunoke kabulaza weemwe weemwe bishibya kati linnya Lake Costa likubonyaabonya no limubonyaabonya liyinza okubonyaabonya ebbanga lyonna mu bulamu so nebaza Mukama nzaani kuba okuva wenatimba ekivulu abantu bangamba tukiraba kati njagala bave kutukiraba bangambe nzijja awo baveho bagambe tutuuse mulyango tuli ku mulyango bamale mpulira enduulu nga ndi ku stage kubanga nvudde wala mwana osegera nze obulamu bwange erinnya lyange 10 libadde ddungi yadde nga ebiseera ebisinga mbadde abantu bagamba owemula naye lumu omukyala mwana yansibya blood wange nendaba ensinga enfundiridde mwana naye bwe nalaba nga abayaye bazze kukomera bambeeredde obesana nawe empita nenziramu amaanyi Mukama nannyamba naggula omulyango gw'ekkomera n'enfulumira ndi wabweru amanyi okukusiba kintu kiralamuko era ntunulya abawala bamanyiira naye nga tatuukangako luzira nga tamanya nnaku eriruzira olunaku lwasookera ddala ng'oyingiddeyo kyali kitya first day sayisibwa bubi kubanga ebiseera ebyo nalina akabeera mu kayimba ka alien skin ke bayita City Danger eruzira balinayo bu TV babuteekako ku ssaawa emu ne babujjako ku ssaawa 3 kati natuukayo nga abasibe bonna bandaba banyumirwa bunyumizi n'abasirikale eruzira saabonaabona abasirikale ab'amayinjaana bandeeteranga emmere ennungi saabonaabona era omukyala eyansibya bambi Katonda waba asobola okwogerako naawe akubuulire nti gwe kyakulya ate era ntera okugamba abantu atakusonyiwa tomusonyiwanga omuntu yenna agamba nti omuntu oyo mubi yabanga tatuusibwako kizibu ate era omuntu agamba nti teri ddogo baba tebakuloganga ekintu kyonna omala kukibeeramu n'omanya nti kino kituufu nava mu kkomera nga abansibye enjegere nvudde mu kkomera ate nenkomawo n'ebweru nga waliwo enjegere ze bannyongeddeko so mpise mu bingi bandoga mwana bakuloga nze nali ngudde eddalu blood wange naye nti n'abazadde baffe tebeefiira nja kwebaza Katonda wange kubanga akyakuumye mama wange mu ntaana gyali n'ekitange ne baba nga bakyannwanirira ate nga bafu bakuloga bandoga naye eyandoga njagala ekyo kye yantuusaako mwana obulumi bwonna bwempiseemu amaziga genkaabye n'abantu bange ge bakaabye agakubiseemu emirundi 7 gamuddire n'abaana be bagafuneko n'abaana b'abaana be buli aliva mu ntumbwe ye n'abavaamu agashe yalingeko okusibisa omuntu si solution bwabanga teyatta muntu ate era n'abantu abamu batta kubanze bandoga nzita omuntu nkole ekisembayo nzikirire nentuuka ntuga omuntu atalina kyankoze ntuga omwana abandi nga talina kyankoze n'aba era nagenda nenneekebera nemmanya nti bandoze nyina omusawo omuganda Salongola Duzitta yayita amajiini ge n'amayembe ne byogera era ne bindaga n'omuntu buli kimu era kyemmanyi eyandoga naye yakitegeerako naye teri kitaggwa Katonda akola naye akola n'omuntu eyeeyambyeko totula obutuuzi Katonda wuli abagamba munene golooza omutwe gwa Katonda guliwa kuba tumanyi ku muntu yenna omutwe gwe gulina okutunula gwe gussa buli kimu mu nkola kati tuli makindi
naye ate bagamba katonda munene nnyo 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 kati golooza wano emakindi ku bitundu bya katonda byalinako mubiri olooza ki ekiri emakindi eriiso ekyo kirungi olebanga lyeririwo katonda gyali naye katonda yambye ndabyeko katonda ng'akola mu bulamu bwange nze okukola ekivulu kino nasaba katonda nga nva mu kkomera nga katonda njala nsaba kuvuga ku mmotoka nga yange baravuga motoka nga yange oba kikaaki nsaba nvuge emmotoka nga yange mu bulamu bwange njagala nnyo emmotoka gye bayita vitizi ne lawumu nensaba katonda nenfuluma mu kkomera kati bwe nakomawo wano nga ndaba omanyi bakusiba nga ovudde mu kkomera obwongo bujaminga n'okoma wano nga buli muntu omutya eyali kuyambye ng'olaba wasibibwa nemba ndi awo katonda nayogerera mutima gwange nagamba wansaba emmotoka tekega ekivvulo ogenda gula emmotoka era njagala nkugambe nze nakafuna $5,000,000 nga bazimpereza b'ebulaya nga tebagenda nakubaawo naye ate wano mu baana bagenda okubaawo nakafuna $2,000 kati abali ku ground ab'ebulaya bagende mu maaso n'okumpagira oba abaawano abali ku ground wakafuna $2,000 2 nago tugalinaawo agogo nagalya kuba nalaba nga tegalina bisaanyizo naye z'ebibulaya nzirina era nazisibye ku mmotoka ewa Kalungi Motors era Kalungi Motors emmotoka gyagenda okunguza $1,19,000 naye yaŋŋambye funa $10,900 ngenda zikuteerako kati ego bayita vitizi new model empya eriko sport yes RS jagenda okuwa era nkubira ndozola kati manager Roger ankubira be bantu bano betwetaaga manager Roger kati yalabye si sente nze manager Roger simusaba sente ngamba abantu batubererawo abakubererawo mu ngeri kati alaba akatambika nga akatambula musajja watujjukira talaba bulungi kati alaba ye 10 ayagala kukonfaminga ngambe lwaki wakoze kino be bantu betwetaaga naye ate n'olaba omuntu nalaba akatambiko n'atakufaako tugenda kutuuka katambya ako maaso togo kakati emmotoka yo wagisibyeko emmotoka nagisibyeko era ngenda kweyanza nnyo abantu b'ebulaaya beebale nnyo beebalire ddala abantu bawana abansuubiza baluddewo bayinza oba bakyatetenkanye balaba naye nyina bakyali banga bambereddewo omwana era mu kusingira ddala nzikiriza ku interview eno neebaza abantu kubanga sina ngeri gye ngenda beebazaamu okusookera ddala ngenda kwebaza omukulu Sky Pins wa Tours and Travel yetu twamutegedde baba ngenda kwebaza omukyala wa Joystar Fashions neebaze omukyala gwe bayita Dr. Lita Katana neebaze omukyala gwe bayita Nova Skin neebaze omukyala gwe bayita Gross City yakola ki oyo na akola ku nsusu z'abakyala ine ebizigo bakola massage bakola bino ebintu bino byo muno okujjayo bino ebintu batunda zi wigs waxing asangibwa makindi ngenda kwebaza omukyala owa SK Beddings abonno batunda muno basangibwa kutatwalo batunda bintu blanketi masuuka biki si kyangu okubeererawo omuntu mwana osegeera n'omuntu wabaawo n'agamba nti 10 tugenda kukubeererawo kiba kyakabi mwana nze nyina omukyala bamuyita nti Ruth bwe nayogera ku show yange kwolwo nga sinaba nakola programu ngiteekeyo siteeka nampereza $5,000 era gannyambako kubana ne sina kutetenkanya kwe nakola t-shirt nenkolako tiketi yadde zikyaliwo bintu bingi mwa netaaga Sky Pin kambere ne Sky Pin sajja waffe twamutegedde ali awo kwa Luna Mall entindaawo Sky Pins ye musajja yanzikiririzaamu yampitako ku office ye bwe nali nakatuuka ku office yali busy nali nakatulayo eddakiika nga 2 ne wajja ono omwami era tiktoker Mickey's Tufani ye ngalaga ali ku bwangu ali ku program omwami namugamba naye nga 10 ye yasoose era nebaza omusajja oyo wakabi kubanga sanoonya Sky Pins yajja nanoonya bamuyita Mickey's Tufani njagala ngamba abavubuka bali ku TikTok omwo abeefula bye mutali ne mulaga nti muli baakabi egyo emyaka gyammwe temunnatuuka kugaggawala neze engoye ze mwambala nga zimakinga n'essaati zigenda kubaggwako musigaze bifaananyi kubanga nze mmanyi ensi temunnatuuka kugaggawala ndaba bano ba Dr. Sefco tonnatuuka kugaggawala okyalina okubonaabona saagala kumanya sinze Katonda kangabe nga bw'olaba ndi smart bwenti ebintu byange bw'obiraba bimakinga kati gino emyaka gyange 10 sinnatuuka kugaggawala nange pazzi nga nkozesezza obwongo bungi naye buli mukama wabako ddala lyakwongerako ate n'olaba munno ye n'omulabira nti ali wansi ali kujjako ate n'awa ye ne weewuunya nze ndabyeko
nyina omuvubuka gwe ndazaala wanga muyimbi bamuyita Kapeke omumanyi ayimbi oluyimba yajjanga ewange n'2,000 yajjanga ewange n'2,000 ayambala engoye ziriko ebikwanso nga sikategeera mwana akavubuka nga ndaba kaliyala nakakubako n'ebikonde ne bantaasa so kati nayigidde nnyo ku bantu kati Kapeke yanwose yafunye hiti ayina hiti nze namukuba wamukuba ki Kapeke namukubako wamukubira ki tewali ensonga teyansanyusa wamutunulira atakusanyusa nali kusala malodi eyo mu ghetto nenkuba Kapeke kati ndi munoonya njagala mwetondere lwaki omunoonya omwetondere ayina hiti wali teyina gwe beetondera abayina Katonda kati Kapeke ayina Katonda kategedde nfunye nangwe ndi mu kibuga today ayimbanga talina manyi oba nina bannaye wakabi olimba nolwali mu Rickman naye saamuwulira tasobola kubaamu yalimu anti osobola kumuwulira kale 10 eyo nga tuvuddeyo kiro ekikeso olunaku olwaleero obadde oturendinga 10 waliwo akatambi akafulumye nga kali mostive nga kali bulala ne bagamba 10 kyotukoze nedda akatambi ako kako oba sikako era bwaba ggwe kikaluyimba akatambi ka mu kisenge nga njala buliri nga muli mu connecting sisobola kwogera ku katambi kuba sinnakalaba pozi singa osoose kukandaga leeta essimu yomukakulaga sisobola te kujjayo simu yange mu interview akayina akampereze nkalatambikemu sinnakalaba era nekyogerako sikimanyi bwe nakalaba nja kuvaayo njogere ku kyakatambi tonkaka nja kukaka sinnalaba katambi tewali wakwadde message oŋambye walaba alabye akatambi awo ne bakubuuzaako kukakasa oba yeggwe obutambi bufulumanga kuba nze emyaka emabega nga 10 nazanyanga blue move kati batandise obwediti nga bali mu kubuta emyaka 10 wazanyanga blue move naye nga akatambi ako sinakalabako nakalabako kuba nze mmanyi abasajja bange abasajja b'embeera nabo basajja bagagga nnyo bavunaanyizibwa abankozesa ba Mr. Lwasa baani Lwasa yakulyako Lwasa nali ngenda kumuwa naye ate ndaba bwe beeyagala n'omukyalo oli owaffe gwotegedde mwannyinamu nemuleka naye akatambi ako sikamanyi akatambi naye kati emyaka 10 gyogambye era obadde abantu bankubira by the way abantu nfunye amasimu mangi message ndozo ziraba bubo bampereza obutambitambi ka video ebo video simanyi ninge emyaka 10 ngali okola ki nalizanya blue move emyaka 10 emabega wagizannyo ine emyaka emeka 6 ngozanya blue movie ati genda kulira munnaku lwogenda kuwakana kuba gwe tomanyi nenze mmanyi myaka 10 ngozanya bwe ngenda okugamba nti ndazanyanga blue move nenze natandika abasajja nga ni mwana mutokozi nali mwana omunaku atalina maama atalina mwasirizi ate nze nalina jjajja wange okulabirira eyambereyo nga nsula wuwe ate nga jjajja wange oyo talina maanyi akatambi ko kalaga nti oli mukulu kali kalaga nti omuntu mukulu yakabaddemu boga nti myaka 6 kati awo bakagasse bugasi wakigamba sinalaba katambi ako ojjukira Mary Bata yakolera concert kalenda gwali mwaka ki sijjukira naye nzijjukira yakola concert ndowooza awo nno nakoma okwegatta n'omwami yenna era omwami oyo baŋŋamba yafa gwe negatta naye ku concert esimanyi kirabika kutya kubanga nze abasajja bankwana nembalemererwa nga sibawa budde mba bize kyekyamutiisa simanyi omuntu yenna asobola okutya n'agamba kituufu nabadde ne10 kati nga kyekimutiisa kuba nti yabadde ne10 ndi wakabi mwana otya anti kati kino kankigambe abaganda bagamba okutya Katonda amagezi mwe gasookera kati nze ntya Katonda n'okusaba sisaba njagala kufuna magezi osegeera kati ogamba nti omuntu nawe mwennyini osobola okutya oyinza obutatiirawo ne bw'omala tewemala okuva mu kikola naawe osobola okuddewo mu buliri n'owensikawo tinogamba kituufu oba ndoota so bwe ngamba omwami oyo gwe nasemba okubeera naye baali bamuyita Kyeyune
Chaliwa manager Derrick yona lebo ba Plex ndabe Plex akubirako bamunterawo bamukaya events bamumpangira bali bamita cheyune yalinga atunda mamotoka bamumpangira era mukaya ne Derrick ne Plex ne begata ne bampa emitwalo aga ne banga tusanyusize ku Chaliwa abwe ne musanyusa noza ise myaka nga mwenda kati webe munga amati waliwo akatambye sawa zino okuva kwoyo omusajja siddanga mukwegadanga mbaddenga bize banga lino lyonna kati nyina okulaba akatambi nyinza obutawakana nti yenzo basinze kubanga abasajja abasinga bankubira amasimu osegeera kati walo kyali wanga omusajja wa kabi ayita omanyi matiti bankubira amasimu ne bangamba onabera ku Facebook matiti owa Facebook bamanyi okwegatta bonna ne bankubira ne bangamba jangu kimi tunywemu kati ate nengenda nkoma nzijukira okunywamu ne natandikidde kati ngenda oluvanyuma nanywedde ne nebaka ngobudde bwakedde sawa ngana sakani basi manyi kyatuuse okakyeka bankozesa nga ntamidde ne bakwata akatambi ne bakwata obutambi kubanga nango bakuwe ebyokunywa ogenda okujjukira enkeera ng'ozuukuse mbadde sikikiriza nti abasajja bankozesa kubanga olumu lwenzire waka nentawaaza ngenda okulira ndi mugazi nenga baki ekyangaziyiza ndowooza bankozesa nga katolonga wetunulayo era nyina akalabiramu kenneeta ngenda olaba baddaye ng'ekintu kinene ndabayo parking ndabayo roundabout ndabayo amatala nga nagaziye ndowooza naye nga akatambi bwe naakalabako era nja kudda bayinza okubanga bakuwa ekyokunywa bakuwamu ekyokunywa bwe kabanga kange abavubuka baleka bankozesa nga tomanyi kubanga waloke nalabyeko nga ndaba ate omuntu ndaba akantu kekewese kati era omusajja yenna bw'atamira akantu kekeweta kati kyemmanyi neyankozesa ali atamidde bwe mbanga yenze ngenda kukanoonyerezaako bwe naabanga yenze obanga sinze nja kudda nga mbe bannayuganda nti eyo sinze oinake walabye ng'omuntu yeeweta nga bambi yeeweta nga kalinga kaliri pazo kalinga akatachimbo kalinga kamaliri kale kwegamba nga sikategera pazo wakalabirawo ani kati liri pazo engeri gye bamulongoosa jukira wano omusuwagwa wano ku kundi gujja ne ku musuwagwa ebitundu by'ekyalo ne wanga waterevu we wati kati engeri gyewetamu wano omuntu onoza n'akantu kekeweta kati kali bwe kati bwe kati yandibanga liri pazo so nja kudda nkoogereko nate temukikulembeza nnyo nti ate 10 yatadde akatambi simu abatadde akatambi yali mu katambi yesimu muntu wakisigwe boogerako nti gundi yatadde akatambi kinga lino bane gundi so nja kudda nkoogereko anti face yinzo y'omusajja teyalabise naye oyo sisuubira nti yenze bane oyo sinze sinze nakati sawa zino munjogerako 10 bulijjo mungamba ndi musiyazi kale ate tukulaba n'omusajja kati bannayuganda what do you believe, what do you express? How can I help you guys? Chumi musiyazi sawa zino mumpereza obutambi bw'obuseegu. Ateka soja yolo zungu. Am I fucking lady? Wanji? Am I fucking lady? Kitegeeza cheche. Basiru. Bali. Chumi musiyazi. Ateda chike mumpereza obusiyazi bwabwe butyo. So abantu abo tebamalaako nnyo mirembe nyina ekivulu. N'ekivulu ekinaggwa kyemenja kuba maze okunoonyereza katambi. Ebiseera byengenda okubanga ndi eri mu luumu ku Sunday. Ngena nafuna room. Ngena kufuna room nga mbereyo nga masturbatinga. What? Obudde bwe namala nga ndi mu luumu nja kuba nekkanya akatambi. Ng'olaba katambi. Era nekola ku show nyiza okubagamba nti yenze oba sinze. Kuba kusande ngenda kanoonyereza waje kavudde. Ngenda kutwala kuba nyina balooya bange. Okola analysis kata akatambi keetaga balooya. Babutwale babuscanning. Batya. Tugotosobola kubitegeera ne nyina ssenyiga kanso kenzije tuwumulemu nakutambula tukyagenda mu maaso nekyo anaye nkutegeeza Skype Tours and Travel bakutegeeza nti gwe Munnayuganda oyagala ogendako ebweru wa Uganda gendako e Canada USA visa byonna bikolako okuprocessinga mbadde mweraliikirira paperwork embeera nzibu smart tugenda kola tutya Skype Tours and Travel banoonyeko wali entinda Haruna Shopping Mall ku level eyokumeka eyokusatu ojja ko batuukako bulungi nnyo genda gwe Munnayuganda ogendeko e Canada ogendeko ku Niagara Falls waliwo ogera mu bantu
bafera bagende Skype is 2012 enamba y'essimu koyinza okukuba katugisome wali eri omukulu enamba y'essimu eri 0709 7 9 somedda kwawo eri 04 14 nkaaga musanvu asatu mukaaga kyenda. Okay banafe abasky pins bakutwalira ne kuloni munnange osogamba nti munayize sinaamu ne tutise bwe tuti kale kasente bekajja nga naso kola eri akasente nja kubamba terako banafe abasky pins tours and chi travels yebambye atuyambye kubanda batuta abantu bangi bambi osubira okubomba ogenda kwebwereyo ogende Canada nyizo ogende Canada nyina omukyala abamuyita Mitagi Daffin yansuubiza mu mwaka guno okuntwala oba omwaka ogujja singa nagenda dda naye omuntu yenna bwabanga olina emisango mu kooti ngera okyawoza omulamuzi atugamba obutafuluma ggwanga paka nga giwedde. Passport yeriwa? Passport yange nagiyuza lwaki? kuba kati mba sigyetaaga so emisango ginaggwanya kuddamu nkola endala kubanga abasajja bakolera passport mbayina Baplex Media era onalebu wamugakola passport ya 10 musaawe emu agenda Bulaaya eggwa ali kati nze ndina waalinya kuba kati eggwanga kangayo President Museveni alifuga Museveni asobola okukuba essimu ku airport era kati nze bwe ntuuka ku nnyonyi nga ngenda tebasobola kuŋŋaana. Lwaki? Ndi star. You are star? Nsanyusa avuga ennyonyi n'akolamu n'abaza okutambulira so basobola okunkwatibwako ekisa baga nti omuleka agende. Kale oyo 10 mpozi ennaku z'omwezi 5 ennaku z'omwezi toyogera nga atalina kyomanyiko kuba ntaddemu nnyo effort nene okulanga lowooza ku show yange ogamba abantu sirosoogera nga atalina ki ate tokakasa tomanyi mulekera okumbuuza show ya dishu nakola poster nene nteka wali emaki ate eri wamu awe nasobola kuba nene nnyo sayagala kukola buno butono babuyuze n'abantu ndabajja balabe kweyo share yange ku social media ko kubaddeko shows kuba kuliko ya Galaxy kuliko ya Regi ya Nobati kuliko ya kubaddeko ya Alani Cruise kubaddeko ya Ivo nenge ya 10 massive show trending bonna wabayisemu saabayitamu banjagala. Okay. Nze ndi kumanyiga abantu era mba negeza wano kumanyiga ennina amanyi gange ndowooza genkana n'aga Bobi Wine gwe nvuganya naye ku maanyi abantu banjagala nnyo lwakuba nti abantu abasinga okunjagala tebalina masimu singa bandaga balina ki abasinga okwagala bali bubi bali mu ghetto bali mu mbeera mbi kati singa balikinga ddala era nakoze ekivulu kino nyambe ku baana ba ghetto nyambe ku mwami wange Iga Sharif dina Iga Sharif bana yaddawa Iga Sharif Iga Sharif bamuloga n'agongobala ali mu situation Saidi abere ngeo mama fine manju Anjaga sente zive mu kivulu nyambe ku Iga Sharif bamugolole emba abera bulenge eyo amanyi bamuloga ate mu mbeera gye bamulogera mulaba bwa meeting ali ni skin buliwo oluma akakola ate nga bakuloga obanga ejjini ate amanyo gakutuuka buno omuntu ne bwesowolayo so nage kantekeko ekivulu sente ze zivaamu nguleke emmotoka tumutwala kuwa mama fina na mukola n'ekitanda ntwaleko ne Iga Sharifu masturbating buno obuntu babujjeyo ate ebera masturbating ebeera ki okugolola embali tuziba masturbating bannange kibaki bajja kitwera mu comment mbu bagita wiraliniment alimba emba kutereza nedda sebo ndowooza lubaala si lubalokkaloka lubaala alignment omuntu watuuka okuvaayo negumba lyo mu face jukere lituddemu obwongo bwe Iga Sharifu bwazimba bungi si bungi naye olwo ekintu ekyagendamu ne buzimba bukukunadde wano mu face nyaba mutereeze bamugolola emba bamutereeze face so nsaba abantu bampagire kubanga sente zo zigenda kuganyulwamu bintu bingi nange nsubira okugendako e Bulaaya bankole figa n'ekiwato njagala kufuna kabina ofana ne zali era naweereza abagenda okunkolako ne bagamba bali mu kudownloadinga kabina ko sawa byonna kaggwa samples bakuwaddeko bampeereza naye bampeereza nga data wabwaweddeko so kati nnina okujja mumpagire mbaweze ssente bagule data ate bakuweereza badownload no bali mu kudownload akabina kange bali mu kadownloadinga
nga bw'onosaako data n'ogenda ku Play Store n'odownloadinga WhatsApp kati ebbina lyo akabina kange kagenda banga app okateerawo oyagala nkyatingirako ekitegeera singa obwabazali 10 kati ani boyfriend wa kaseera kano mu kaseera kano nze yeekozesa wangi nze boyfriend wa 10 gwe weekozesa neekozesa otyo abalenzi sigenda kubakaka kubanga mwe mwennyini ne bensinga ddala obeera mumpita blo mwe munjogeza nako tebasobola kukwana kakati guno omwaka ova kyangutandika sifunangayo yadde ankiina oli bwajalagalera yaba ekimi wali mulungi wemwaga leka kati mbakolere ki matiti bambi anjagala gayo oyo era olw'olunaku lumu ntera omusisinkana bambi yena naggwamu amalusu ne gamuyiika maati singa ki ekimuyiisa amalusu munaye nno mumumanyi obulungi buba kungulu sobala newunya abasajja bagamba nti bane nyina mukazi wa kabina kyemugaba bw'otuukako mukyala mu kabina gy'oteeka okwatako weekwate walala kubeera mba siri mu bbanga kitegedde kale tubadde n'ekimi nyina ekyenjawulo nze kyekikulimu ekyenjawulo nyina ekyenjawulo kyekikulimu ebitundu byange byekyama bwontuukako tosobola kuddamu kulowooza ku famireyo lwaki obwongo obukyuka butya kubanga ebitundu byange byekyama tebiringa byabakyala balala ebitundu byange byekyama naga birimu amataala agasola sola ne umeme naye abawumeme batera okunsumbwa nembireka kusola bisigale nga byaka ajja asobole okubiraba waliyo round about waliyo amasomero mubitundu byo byekyama waliyo ebintu bingi ennyumba z'abapangisa osobola okusulayo bw'oba toli ku bwangu osobola n'okusomerayo kati kikuwawula ku bakyala abalala era nze bwe mba mmala mpama bupambi ogenda olyanga byawunya ate akasigala kwogera birungi kubanga sikola mu bwakabaka ate siri musumba nti njagala kitiibwa kubanga ebiseera bye mbaze nga neewe ekitiibwa sifunyeemu lino eviivi lino lyange nafukamirira nnyo omutonzi nafukamirira katonda wange mumusaba katonda mumukunaamirire kyova olaba tabaddamu bakunaamirira batyo mukama nenze nfukamira katonda nawulya ddala nti nsimbye eviivi kubanga magumba gano ag'omuviivi yagamba kati gwoloza eviivi nyo olina kukola ki kufukamira kusaba katonda kukulinga kwa plexi okuba kulinga kwa plexi sijja kwevuma kubanga plexi alina abakyala bangi ab'enjawulo bambi ate era n'omwana plexi alina omwana alina Jason Kyagulanyi Hana balaba Plex balowooza kaana kato. Plex musajja mukulu. Plex ali mu myaka kati ndoza nga 37. Ate Drake. Drake ali mu myaka 38. Babana nonze yabajja mu kyalo. No baleeta mu kibuga. Bonna nga bw'obalaba tebakikkiriza. Bonna batono balinga bali yake emmere. Ona le baage jatena na kugejja akole. Bo bayongera kutoniwa babanga bali kuyaka. Oba yabanywa. Taso kubanga yabanywa. Anyweko kiye. Abaana bakozesa nnyo bambi abawala abakyala tebewummuza. Begatta. Bulijjo mu okwekoloti. Muli supu akugwa mu magumba. Mpadde mapya. Kale abo tuwadde ne 10 MC 10 ngena ku mwezi 5 wajabera wali ne Mostive concert ku Sunday eno ku Power King wali ku munaku siwe tuli Kasubi era ndowooza nkyabo entwalayo omulogo w'enkuba anayinza okulogera enkuba abitexi yabisobola siso akozesa abitexi bebamu ku basajja abankwana n'engana nyina omulogo wange abitexi yazadde mu Farida ki nakazibwe badde manyi Farida ndawose Farida ndakazibwe yazadde mwana ki mwana mulenzi bamuyita Maktum bulijjo alinda ki okola ki okuzaala waliwo size ezimu nga tezinyu kati azaalira ki byakisiru tugende ku shot tumalirize bonna mbatumiddeko mbalinze ng'ennaku z'omwezi 5 ku Sunday no ku parking e Kasubi kyegenda kubeera ng'eri Mostive and welcomed Mukama bawo omukisa nga mutambula okujja saagala ndulu yokka
nabaga njagala mu motoka ate ya bbeeyi ate nyansigazeeko ne ssente enkalu okuba endulu nga mujja ku stage munfuwa kuba genda kujja ku stage emirundi 6 Spice aba akyayimba ne bamusalayo n'enzija awo wonna mpozi oganya tojja bibagamba naye nga bantu bangi bataddemu ssente basponsors bange bonna muli bangi mwenna mbeebaza mulimu abaana ba tiktok abampagidde mbadde sikikkiriza mulimu bagiswaga bakuushi nga tiktok bapinto bannimba bajobless abakolera NRM bannimba jobless nabula bagamba nti bamubbye yangamba ngenda gula tebo kati lunaku lwe lwatuuka olwa tebo jjukira amanyi nti nze ndabisa neyeteeka mu babbi yafuna wababooda mwefuule ng'abankuba ekyo nakyo twakitegeera kati yekigiza yeewamba naye nga ndi mulwadde badde nsaba tukome wano mpumulemu kuba bandoga kati bagala kunnemesa kivvulu ani akuloga naye nga musawo wange ali mu kujja kuba tulina okuloga enkuba waliwo n'akadagala kenyina okumansa mu mulyango ku mulyango gw'ekivvulu akaleeta bakaita batya kasikambula bwete otambudde olunaku lwaleero kutegeeza kyogenda kumpagira tolinamu sente ate kati kino kyenkoze kyokka nakyo kyokoze otya kyokka edda naawe ngenda gula naye siwe batyo ngenda gula naye ate kati oli musajja naawe engeri gyosikasikamu abantu olinga tugende tuve wano nze mbatadde